Libadde sanyo jerere ku kanisa ya St. Peter's e Kawala, abafumbo Ruth ne Sam Kibuka be badde bajaguza emyaka 5 mbukyanga bagatti wa mbufumbo obutukuvu. Okusaba kwetabiddwako abagenyi ab'enjawulo nga muno mwembadde n'omukunganya w'amawulire agafulumira mu nnimi ennansi mu kampuni ya Vision Group Geoffrey Kulubya ssaako n'abantu abalala bangi. Okusinza kulembeddwa mu Reverend Kaoni Michael Lubowa ng'ono abuulidde kojja ono ne mukyala we okwongera okwebaza Katonda olw'ebirungi by'abawadde bw'atyo n'abasaba okuwaayo obudde obumala eri famire yaabwe kubanga tebakyalina bingi bibasumbuwa. Era njagala nkutegeeze muno bw'akuyita ananya amo neebalizeeko lemakunda mu bino nabiri gotandike okubanga agamba nti ebinyeebwa baabifumbye baraddemu obutungulu bumeka kati nakati tebangutadde wali ebyo biveeko ffe tuyise kukolaki kwebaza ebyo ebirugira byatobireeta tuzze kwebaza bwabalaba ki kubanga baalayira mu bulungi ne muki mu bulwadde ne muki baze kwebaza. Abakuutidde okwongera okwagala buli kye bakola wamu n'okunywerera mu Katonda kino kibasobozesa okwongera okuwangaala mu nsi. Bw'oba oli ku Yesu ne bw'oda wanga ng'olina byoyagala okukola omala muki budde biro byona byonna njagala mutegeeze kujja n'okujjanjabwa n'otuuka wano byonna Mukama abadde wamu nammwe. Abantu bajja batuwuliza naye bwe tubadde ku maviivi ffe ekyo tumalira kubaki oluvannyuma abantu bano basembeza abagenyi baabwe mu lujja lw'ekkanisa bwe babagabulidde ekijulo okubadde ne keeki. Joseph Setimba yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV1.